Mr. Queen, Mr. Queen, tuddamu kwogera ku Kimenke. Kimenke muleke. Kimenke yakola ebyakulema, Kimenke akola ebyakulema. Kimenke yambeereddewo ku konsati eno, ambeereddewo mu mbeera yonna. Saagala muntu yenna ayogera ku Kimenke. Kalifa ne Kimenke tuli tuti. Saagala ayogera ku Kimenke kuba Kimenke alina byakola bingi byotaakola, byotasobola na kukola. Kimenke talina nnugu, talina mutima mubi. Kimenke ayagaliza. Kimenke tasekeeterera banne. Kimenke tajeregereza baasinga. Kimenke teyefula wa maanyi, teyefula wa kitalo nnyo. Kati Mr. Queen Fala, Queen Fala, Kimenke mwensonyiwe. Yoyogamba simanya nagende wa Kimenke, simanya biki. Kimenke buladi wange ne bw'olikola kyoyo buladi. Amuchibi sadati amanyiddwa nga Kalifa aganaga olutalo lwe ne mwana mulenzi Manisuru Semanda amanyiddwa nga King Sir lulabikanga tuba tulowooza nti luwedde nga lusimbula buto. Mwana mulenzi gwogere masiro okulaba amanyiddwa nga Alien Skin wetwogerera naye baamutadde dda mu square y'olutalo luno oba baagenze dda maaso n'okuba nga balumuyingizaamu n'okuba nga balumunyigizaamu so nga musajja wattu ye ali pooli tannaba kubanga ajjayo ekigambo kyonna oba okubaako engeri gy'akiyingiramu. Mwana mulenzi gwogere maaso n'okuba nga olaba ku screen amanyiddwa nga King Saha akyali pole munko ku submission ze oba ku bigambo byaleetera Kalifa aganaga. Wabula ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Kalifa aganaga alaga nti we guba muliro atandika butandisi kusumulula era atandika butandisi kubanga aseesa. Awo ekibuuzo ne kigenda masiro okubanga kivaayo nti ate ye mwana mulenzi Alien Skin gwe batandise okuba nti bagatta mu square ajira muwa. Alien Skin ye engeri gy'ajja mu kifaananyi ky'ekyokuba nti mwana mulenzi aganaga yatandise okumanga amugeraageranya ne mwana mulenzi King Saha. Aganaga n'agamba nti Alien Skin alina omutima mulungi nnyo nnyini ddala olwansenga yagenda masiro okubanga abeererawo Kalifa aganaga ate mwana mulenzi Kalifa aganaga n'agamba nti King Saha omutima gw'olina si mulungi nga gwa Alien Skin olw'ensonga nti Alien Skin yambeererawo nnyo nga sirina kye mubanja ate gwe mwana mulenzi King Saha nagenda maaso n'okubanga nkubeererawo ebbanga lyonna lyonna wabula n'otagenda maaso n'okubanga obaako nakyo nyamba wano na wali wabula ate w'oddamu n'obanga owuliza ebigambo bya mwana mulenzi amanyiddwa nga King Saha bwezaawo nga tetulina dda ku bigambo bya mwana mulenzi King Saha. Mwana mulenzi Kalifa aganaga yatandise kati okuba nti ava mu kubanga alumba King Saha wabula yatandise kubanga amujerega okumunyooma okumutyoboola n'okuba nti amuvuma wano nga yatandise n'okubanga King Saha amanyiddwa nga King Saha kuba yeeyita Kabaka King Saha. Mwana mulenzi ono aganaga kati yatandise kubanga amuyita Queen. Omanyi okuba nti obadde oli King wabula omusajja najja n'akupaatako ekigambo n'atandika kuba nga akuyita Queen oba yamujje kuba nti amuyita musajja kati mwana mulenzi aganaga yatandise kuba nga King Saha amulaba nga mukazi oba nga mukyala. Eyo kube akatambi kano kentandise nako ku VDN ebigambo ebyo byonna osobola ogenda maaso okuba nga obiwulira nga mwana mulenzi aganaga agenda maaso okuba nga King Saha amuadressinga nga Queen Saha so si King Saha ene ekibuuzo ne kigenda maaso okubanga kivaayo anti obukyayi nga bungi aganaga bwawunzise ku King Saha ate abandi olunaku olwaleero ne bagamba nti mwana mulenzi aganaga okuba nti atandise okubanga ayita Alien Skin okubanga amugatta mu square y'ensonga nti yayagala Fangon egende maaso okubanga emuyambako ku lutalo luno. Ekibuuzo kiyinza kusigala eri gwe n'okiteeka mu comment ddala. Mwana mulenzi aganaga ali mu kuteeka Alien Skin mu muzannyo kubanga anyigizaamu Fangon basobole okuba nti mwana mulenzi King Saha bagenda maaso n'okubanga bamunyigiriza era ekibuuzo kiri nti King Saha omusango omunene gwe yagenda maaso n'okubanga akola gwe guliwa. Mwana mulenzi King Saha yakyagenda maaso n'okubanga ye defendinga agamba nti ze nakola omulimu gwange ne ngenda maaso n'okubanga nkuyita ojje nkuwe drop bw'oba tewaginona tolina ky'oŋŋamba kirala mubuufu ofaananako bwe butyo kale bwe tubaawo nga tuvuddewo.
bwetuba aunga tuvuddewo. Obadde okimanyi nti omuyimbi asobola okujja mu ggwanga Uganda. Mukyala ono agenda maaso n'okubanga amusanyukira nnyo. Mukyala ono agenda maaso n'okubanga amwekulubeesaako n'amwekulukunyaako ne bakola ebikolwa ebifaanaganyako nga bwe biti. Oluvannyuma obeera otambulatambula eyo kwe kusanga akatambi nga mukyala wo ali ku muyimbi amunyogootodde. Nga mukyala wo yeesiize ku muyimbi ne ssekwesiga yenna. Nga mukyala wo ali ku muyimbi ow'ebweru ali mutigaatiga. Mukyala wo nga alinnye siteegi yeemazeemu yenna aweddeyo. Agamba nti ono omuyimbi nze mbadde ennyonta yannuma dda. Ne ssekuluma yenna yenna. Ekyo nno kye kyatuukawo mwana munezi kwogera maaso okubanga olaba ku sikuni amanyiddwa nga Yalevi. Byagenda maaso olw'okubanga ajja mu ggwanga nyaffe Uganda. Byana biwala bingi byagenda maaso olw'okubanga birinnya ku stage. Buli omu agende maaso olw'okubanga at least afunayo ka peace okuva ku muyimbi ono. Wabula wakati mu kufuna peace mwe muli ne mwana muwala oyo gw'ogenda maaso olw'okubanga olaba. Mwana muwala ono bwe yalinnya stage n'atogaatoga omuyimbi ono amanyiddwa nga Yalevi. N'okuba nti akola ebikolwa ebyokulaga nti awulire olukundo lumuli munda nnyo olw'omuyimbi ono. Bawe yali waka nga yeebase otulo era nga manyi nti girlfriend yagenze mu kivvulu okubeera nti yagenda maaso n'okuba nga yeeyagalamuko. Kumbe girlfriend we yatuuka mu kivvulu yatandika kuba nga yeeyagala na muyimbi eyali aleeteddwa mu ggwanga nyaffe Uganda. Waliwo n'emboozi oba ezimu ku zichats ezigenze maaso n'okuba nga ziriikinga ezirimu emboozi nga mwana mwana ono agenda maaso n'okuba nga yeegayirira omulenzi we amusonyiwe afazaali amukomyewo mu maka. Amukomyewo mu relationship obula nga omulenzi yeeremye amugamba gende wa Yalevi. Amubimu ku byabadde mu mboozi zino gayi bambi waliwo yagambidde nti this is too much. How can you do such in a public eye? Wabula oswazizza nnyo. I'm so disappointed in you. I can't take this. Thanks for everything. Mwana mwana nagezaako kubira gayiwe amasimu nga gayi amasimu akyagakwata. Gayi namugamba don't call me please. Wabula ladies, you don't know what you want. You even went with him backstage after performance. Wabula siri musiru ton siri waza. Demu namugamba kindly pick up my calls, we talk. Kwate simu yange tuwogere. Tonekawo mkwano. Gaye ebimu ku byasinga okubanga bimuluma ne ssekuluma yenna. Byebyokuba nti demu ono. Bwe yamala okunyogotola omuyimbi ono amanyiddwa nga Yalevi. Tebaakoma ku stage. Demu yatambula n'agenda ne backstage. Ebyali backstage naawe omulabi osobola okwebuuza byali biki? Looza ne boyfriend kwasimbye essira n'agamba nti girlfriend nesonyiwa. Aba CD omusunsu zirinnya agaliwo omukutu. Thank you.